Ensigo ya bukoko bune balirwa mu bukadde bw'ensimbi lwenda nga batoze b'erwa engo ebakwasiddwa omubaka wa mukyala Gertrude Nakabira Lubega. Nga tewannakwasibwa nkoko zino basose kwewandiisa mu bibiina by'abantu 99 ebituumiddwa Marwa Group nga buli kibiina kiweredde obukoko 9. Omubaka Nakabira asabye abatuuze okwerinda bannabyabufuzi abeenoonyeza ebyabwe. Abakulembeze mwenna ne bakansala abali wano nabagaana okuddira ebintu ebyokwekulaakulanya obiteeka mu lanji. Nga tebannakwasibwa bukoko basoose kuweebwa musomo ku nnonda yaabo okusobola okulaba nti bafaako olwono basobole okuvuganyulwamu. Olunaku olwabiri mwolumu ze wiikisi ssatu tugema obulwadde bwe bayise infectious bronchitis. Balabuddwa obutagezaako kutunda bukoko buno okufunamu ssente ez'amangu kubanga bwe banaakikola bajja kuba beefiiriza bokka era nga n'akwatibwako nga butunzi lwakusibira mu mbuga z'amateeka. Abakyala abasinga pulojekiti eno ne bategeeza nti yakubayamba naddala abavubuka abadde balowooleza mu kusiba emipiira. Eno enkulaakulana gavumenti lino ttaffaali yennyini naffe omubaka tumutikkudde ttaffaali. N'ekirala zituggyamu omutima ogw'obuwankawanka tuve mu bwavu kole tuweerere abaana baffe naffe abakyala tubeere bulungi. N'omubaka omukyala w'ewakiso Rosemary Nansubuga Ssennindi atandisekayo okubaawo okujja abantu bakiikira mu bwavu nga batandikirawo emisomo nga bakozesa ebintu ebibalinaanye. Asookedde ku bantu b'emasuuliita mu disitulikiti y'ewakiso nga n'omusiimye olw'enkola eno. Twagala okwebaza mukyala Rose Ssennindi ebintu bingi nnyo byatukoledde waffe n'emasuuliita ng'abituleetera okutuyigiriza okutujja mu bwavu. Aleese abasomesa ba Uganda Youth Mission Against Poverty nga bakulembeddwamu James Musasizi era nga bano basomesezza abantu okufumba emigaati, okusiika chipsi, okukola amandaazi n'ebyalo ebigamukowa ebyo. Daddies, cookies n'ebintu ebirala, sabbuuni, langi byonna kisinziira muntu siteepu ye gy'aba atuuseeko. Omubaka Ssennindi awadde n'abatuuza ensigo za kasooli bwatunasuubiza okutwala enkola eno mu bitundu bya Wakiso ebirala. Ngenda gitambuza mu disitulikiti yonna eya Wakiso ng'ekiruubirirwa mu kyo njagala okulaba nga njigiriza abantu bange naddala abakyala, abavubuka n'abaami nti ekigambo ky'okukaaba obwavu tekigenda kutujja mu bwavu. Kye tulina okukola kwe kumanya nti emikisa mingi gitwetoolodde naye oboolyawo tetumanyi ngeri gye tugikozesaamu. Sefuma Joseph Innocent, Nesanauri abagalaina bebyokusakidde eggulu erino, Lwabukedde TV.